Evana ngi tisa yamani nyoka muga sezibu sawa zino. Moto kataki sinambe gude muga sezibu. Kwa msizako, omulabi wa Exodus Television, amauli ya agakatugu wako, ganti santi, omuga sezibwa takisewa demaze okubanga yonna egudde mu ngejjudde abantu, wabula betuwa kafuna ko, abantu n'omuwendo ogwa kafa, abakalabika, tetunda ba kugenda maso nga tugumanya bulungi, naye nga sezibwa, amize takisi namba, katugende maso n'obikulaga. Ntisa ya amani. Omugga sezibwa nno gusangibwa mu disitulikiti y'Emukono kilomitazi 15 ze mailo nga 2 okuva mu kibuga Kampala era nga omugoba wa takisi kitegeerekese nti omupiira gwabeka gwatise bwetyo nno n'emulemerera n'ebiranga yebbika mu mugga yonna n'ebuliramu abantu abamu bazuuse ate abalala bakyagenda mu maaso n'okubanoonya ne takisi nga kwegenda mu maaso n'okuba nga atiggibwa mu mugga guno. Waliwo omukyala omu alabiddwako nga yasimatuse n'abaana be babiri era nga balamuteke bwe batyo nga bakulisa okufa era ne babeera nga beeyongeddeyo. Uyu mukazi omu avuddeyo n'abaana be. Mama non se. Mama kasa mchari baramu.
ensawo ensawo bajikwa ensawo bwebityo nno bibadde ku mugasizibwa n'olwekyo oba olina omuntu wo nga tumanyi waali osobola omukubyako essimu nga badde agenda ku lugendo olwo otegere bwali ate na subscribinga olikinge vidiyo etuuke ku muntu omulala mubeere bulungi mwerabe.